Abakulembeze mu town council ya Kyengera mu district ya Wakiso baweza basubuza okuddamu okolera ku nguudo okwewala abantu abafiira mu bubenje obuyinza okuva ku motoka eziwaba. Katonda akyatusaasidde busaasizi. Singa tufuna accident nejja neyingira ekitemu esobola okugoya abantu abakunukiza 1500. Naye tukyanoonya abantu bona ab'ekitemu kuba tugenda okukola ki? Mwongeri mbalagidde abalina ebizimbe mu kitundu kino okubisiiga langi wamu n'okuyiwa kolansi mu mpya z'ebizimbe bino okutuuka ku luguudo. Kiyamba ki? Kijjawo obukyafu. Kiyamba ki? Kijjawo ettaka eriba ne lizimbibwa ne ligenda mu mwala emirala ne gizibikira. Twafunye abagirakisa okuva e South Korea. Baatuwadde ebitaala bitugenda okuteeka ku nguudo. Ebigenda okuzimbibwa okuva ku mukaaga e Kyengera okumalako Kyengera wakoma. Nyo byogeddwa Mmeeya we Kyengera haja budu kiyimba mulukungana abaana bawulire obutuuzi Dr. Kya Town Council e Kyengera mwongeri ya mukiyimba agobye abasubuzi akolera mu katale k'omubuulo obutaddamu kolera ku luguudo ku lunaku olw'omukaaga kosa n'abalejesa obunyama abagoba emmotoka kyagamba nti emmotoka ziyinza okubasaabala. Gonja bamwokyera Kyengera ne bamutambuza mpaka ku mukaaga ng'agenda e Busega ku fly over. Bamutambuza mbayo mmeka Alangiridde ng'amayumba gonna agatali ku pulaani bwe gagenda okumenyebwa ssaako n'abazimba amayumba ku ttaka eritaweza bunene bwa ffuuti 5-10 nti nago gagenda kumenyebwa nga byonna bigenderamu okumalawo omugoteko ogw'amayumba mu kitundu ekyo. Ebiyinza otunyiga ebitontono tubigumire kuba tubadde mu kaswetwe tuteekeko ne ku lusozi olutontono si kuzimba ku 2-2 tuyina okutunulira nti ennyumba gy'ogenda okuzimba erina kubeera 5-7-5-10. Alabudde n'abatuuze abatalina kaabuyonjo era ku mulundi guno mpaawo gwagenda kukutira ku liiso. Wabula Bukedde TV bw'etuukiridde abasuubuzi ku nsonga eno bategeezezza nga batagenda kuva ku luguudo okutuusa nga Mmeeya ono abalazi gye bagenda osengukira. Omuntu omugoba ku kkubo sooka ofuna omuteeka banaakusobola okola emirimu gye. Kino kyetulinakikubano tufuna ekyokulya naye gavumenti wegamba tudde kutuve kukwetegeze tutindika tugende tubbe kaakati omuntu babanga abaagala omutunza ebibya ate n'emisolo ndabanga egigenda okweyongera nennyini ebizimbe bijjaku. Kamba kiziganyiza ne Mmeeya ne basaba basooke baweebweyo akadde olw'abaana abazibwa ku masomero ng'ensimbi zonna bamaze dde okuzejjako. Nze ngamati nga bwe twakafuna town council ebintu twali badde tulikwata mpola kuba town council tezzente ekyekola ki egenda batuweemu akabanga bakubawaayo kantukatubawaayo tukabawo naye bannaye batuleke waakiri kutulenga olweggulo. Abudu Muwonge yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.